Abatuuze b'oku kyalo Kabowa Kironde Zone mu divizoni y'e Lubaga nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Sambwa George wamu n'abatuuze baabwe abawangaalira mu kitundu kino bavuddeyo ne balaajanira gavumenti okujja okubataasa ku buzibu bwa kasasiro awamu n'emyala ebibafuukidde ekyambika naddala mu biseera bino ebyenkuba bikokyo etonya. Yenu yige gibagezaako kubeera dumping site. Niira ejjudde bantu bakyalina we basabisaaniko. Emmotoka za home clean tezijja eno munda kujja kukuma bantu bisaaniko. Ate ng'amakubo agasizisobozisa otuuka eno munda we gali. Nga kati tusanze obuzibu ku bisaaniko. Leeta tusaba kuyambibwa ku bisaaniko. Ekizibu bibiri myaala naddala na lukolongo kyano yeetaaga okuddamu okuyisaamu n'ebisaaniiko yo pulogulaamu ebizibu bwe tusanze kati nga bwe baludde omuyisaamu omugogolamu gwajjula amazzi gadde eno mula ne gajja ate ne gaddayo eri mu nalukolongo kyano ate ne gaddayo n'ebisaaniiko. Obuzibu bwe tufunye tusaba nti bakama baffe bajje batuyisizeemu nalukolongo kyano nga bwe batera okukola. Bano bategeezezza nti kasasiro n'emyala bibafuukidde ekizibu eky'amaanyi olw'ensonga nti abavunaanyizibwa ku nsonga zino beesuuliddeyo gwa naggamba okuli ekitongole ki KCCA Kampala Capital City Authority ewamu neki Home Clean nti bino bimalira ddala emyezi nga tebiyiseeyo kuyonja kasasiro wadde okugogola emyala. Okay, tugende. Amanya gange nze tisharobina nsomesa wange ku Trinity Children's Center ey'omukironde naye obuzibu bwe tusanga amazzi omwala guno tegutambuza bulungi mazzi w'ensonga kasasiro ono ayiika mu mwala ate tebamunona bookyako mwokye kati anaabeera ng'ayiika mwala ate ng'omwala balwawo gugogola entambula y'amazzi n'ebeera mbi so nolwekyo amazzi ne gajjula ne gayiika mu twasaba obuyambi kyagana tebulabe n'embeera eri wano mbeera nzibu nnyo. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko ekyalo kino kyalumbibwako ku bulwadde bwa kolera era abatuuze abamu ku bo ne balusuulamu akaba kati nno abatuuze bano balaze okutya nti engeri obudde gye buli bwankuba kyandibaviirako mangu okudda mu njega y'emu kyokka nga bekikwatako batunula butunuzi. Emmanuel Kenya Omugabi, Brand TV. Tuyina obuzibu bw'emyala, emyala gijjula, emyala ne gibeerawo nga tugamba si migogole bulungi naye enkuba ebeera nnyingi naye ne tutuma obuzibu amayumba gaffe ne gajjula amazzi olw'okubanga emyala gifunze olw'okuba tegigogolwa. Tusaba gavumenti otuyambe obeere nga otuteere akabega oba otwongera ku butimba bw'ensiri tubeere nga tusobola okubeera nga tuyambe.